Ne bw'olikola otya, sigala nkwekutte. Mugamba mutya banange abawagizi ba Sheebah Karungi aka Swag Mama? Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Watali baby, ng'omutima gubeera gukijja, guba gukona bwetititi, gukona bwetiti. Gravity Omutujju omukujjukujju, mbeera ku Ewaffe Uganda. So nawe subscribe nga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu. Eno ewaffe tulunda, tuvuba, tulima, tubaza, twanika, tukuza. Eno ewaffe Uganda, muganda nge bwe tuba tukikuba. You don't know, oli waffe Uganda, ewaffe Uganda, mu Uganda tubakuba Luganda. Blessings. You don't know, follow, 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 like. Eno ewaffe Uganda, raba. Absa Bank Uganda ye banka eri international, ebanka buli woobeera ogifuna. So tulina okubeera nga tukozesa credit card ogenda okusuubula ate n'okutambula ne sente. Ogwo omulembe gwaggwawo. Abavubuka we baddiranga ekitole kya sabuni n'akiteeka emabega Azimbye mu wallet. Azimbye ku wallet, abantu balowooze nti sente azirina. Aye. Kumbe wa kati Absa Bank otambula just naka credit card Mpulira. oba ne ATM card. Va mu bino ebyokusimba enyiriri, simanyi kati social distancing, ate mu banka ono nayo ki? Genda bu just ku ATM ofuna akasente, full stop. Nemba ina kyenjagala ogulera, nkozesa gundi eyo. Credit card weeri. Ate balina ne ka mobile banking. Yeah. Kakati gwe ng'ova ku Absa Bank Uganda ng'oddawa? Kale tugenzeeko. Kati omwana bamusaze simanya ki, ekipiriri, ffe tukiyita kipiriri. Bamusaze ekipiriri n'asigaza kikuggu. Ebyalayisi byebikola ebyo. Ndowooza oli ayagadde ebyalayisi n'afunamu ebyo. Kituufu sikalabyeko, naye ng'abadde akakutte mu ngalo we bagambye ng'azifunyiza nga kalaga mwekali. Sooso sala babadde fine, naye ndowooza ono gwazzeeko sala yenyenyeza kitegeera, kubanga akasaza akantu ne kasigala akasazeeko kano akatwe konna kalamba. Kuba bannaye nange kyendabyeko kintiisizza. Naye bw'aba amutayiriridde mu ddwaliro, aba afuna waatandikira, naye kati yaleese muntu amutayirira waka, wuli agenze mukutulako kasajja ke. Bwe buzibu bwafunye. Embeera ebadde ya bikonde, kwekuba. Eno omukyala akantu k'omwana akakutte mu ngalo, eno bali mu kwekuba n'amusaze, ate eri omwana ali mu kukaaba, n'omwana ayinza okufiira awo. Sanze nga waliwo okulwanagana wakati w'omukyala n'omwami omusiraamu abadde akola ki, akomola omwana we. Kati awo nkutawuluza olutalo lwenkyesangidde nga abadde asala omwana amusaze bubi n'amutwalizaamu. Naye nga ab'eddiini bo basaliza bwe batyo, nze nga bwe mmanyi, abasiraamu bo tebatera kugenda mu malwaliro kujjako ffe abalala. Kati nsobye nze buzi, kubanga abadde yakusala abalala babiri nga basaze bulungi, then oluvannyuma ono naye n'amuyita asale owuwe. Kati awo ensobi wejjidde, akagiyita ne kamukwatirayo erikakutuseeko, naye si konna, ka part akasooka mu maaso. Nkalabyeko n'amaaso gange nga basazeeko ka part akasooka mu maaso. Si konna, naye maaso wano nga wakonera bo kavuddeko ddala. Kubanga bano babeera bakubira amasimu, "Jangu otukoleko, jangu otukoleko." Naye mu ddwaliro lyamanya ndi ku mulwadde ono, bwe nva ku ono nzira ku oli. Kati obuzibu awo bulabika bwe buvudde, ng'ali mu kupapa, ayanga okugenda okukola ewalala ssente. Kubiriza abazadde okubeera nga bwe baba batuuse okutayirira abaana, kubanga nawuliddeko amawulire nti ne taata w'omwana abadde tali aware for that. Taata w'omwana abadde takimanyi. Kati basookanga abazadde ne bakkaanya, awo omwana ne babatwala mu ddwaliro ne bakola ki, ne basobola kubeera nga babasalira mu ddwaliro, kubanga mu ddwaliro kikwanguyira bw'aba afunye obuzibu ne basobola okukola ki, okumujanjaba amangu. Omusaayi gubadde gumuvaamu mungi, naye wetugenza okutuukira nga gukkakkanye, era tusuubira nti ajja kutereera. Yajesi ajja kutereera, naye omukazi mpulidde nti taata tabadde naaweya. Abakazi, otandika otya okugamba nti okutwala omwana bamutayirire nga taata we tali aweya? Ah, ah. Mukubireko kasimu omugambe nno, "Munaye taata Nabankema," nti, "Ono nno Sendagire, katumutwale bamukole ki, bamugjeko housing," nti, "Naye tomugambye." Kakati omusajja bamukubira nti ono omwana ali eno abulidinga, bamusazeeko akacupa. Mukunja, Mukunja, ekisooka kya byonna, abazadde bonna Bavunanyizibwa kyenkanyi ku baana. N'ekirala, Naye ani abazadde- avunanyizibwa okusingako ku Ah, tekuli kusingako, ffenna tuvunanyizibwa kyenkanyi. Anti kuggwe ku maka go. Sooka olindeko. Naye ewalala omusajja n'omwana era n'omukyala aba akimanyi nti omwana w'omusajja Kaakati mukunja, omwana w'omusajja. Ah, ah, ebyo byammwe, naye ne ssemateeka waffe atugamba abazadde bavunanyizibwa kyenkanyi. Nze kyeŋŋamba, abazadde abasajja abamu, ebireetawo embeera emu abamu nti abazadde abasajja bano tebatutte buvunanyizibwa nga babasajja abazadde abasajja tebali mu bulamu bw'amaka gaabwe, tebali mu bulamu bw'abaana baabwe. Kati lwaki bakubira essimu? Watya nga bango basiina mulimu? Sina mba sina Kati buvunaanyizibwa okuwa ku mwana. ebirowoozo kyetaaga Bwe mulimu. balanga ba ku mulimu nga gwe okyakola, kitegeeza gwe watukyalina. Ate tuli tubeera gwe wagenda. Nakacwa, kino Si, kijje abasajja kunze temweteekawo nnyo. okitegeere No, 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 no. nti buli lwoba ogenda okukola ekintu kyonna mu maka, buli lwoba ogenda okukola ekintu kyonna, omuntu gwosooka okulowoozaako nga tonakikola ye musajja gwobeera naye. Bw'aba taliiwo. Mukubire omugambe Bw'aba taliiwo. owange. Mukubire Talina essimu. Essimu omugambe, essimu ne bweba teriiko, you can wait. Mukunja, omusajja Ogamba okutayirira ono omwana Wuliriza. kwabadde tekusobola kulinda. Omusajja alesewo amaka ge emyaka 5, myaka 7, myaka emeka, mwaka gumu, ng'omukubira essimu tutayirire oba tetutayirire. Come on, mutwalemu amagezi fe Nakacwa, abakazi. tomanyi bwekiruma lwakuba nti gwe tolina housing, naye Nakacwa ekintu ekyo kiruma. Sisimuka omukunja Nakacwa Nakacwa namutu mu balanguzi. Museveni akimanyi nti obuliri bwasulamu si bubwe, bwaffe, bwa ggwanga. Nange njagala kusulamukko.